Byewasubidwa ku LUGONVU'S show. Omukulu bitatuula omulaba. Onasonyiwa okumwogera. Okimanyi nti waliwo abadde bamukubira essimu n'abamma ne bagana ye. Ono gayi yali balaba kaki. Naye teebereza mungu omusajja oyo omukubira essimu. Omugamba nyambisayo obukadde butaano. Akugamba nyina ebizibu siri bulungi. Ntye mukama wange mbadde nsaba nayo nyambeko buyambi. Naye omanyi omugugu gw'abadde yeetisse. Gw'osaba obukadde obutaano nga proteya bagikola ki? Gw'osaba obukadde obutaano nga Simba Telecom bagikola ki? Gw'osaba obukadde obutaano nga kkooti y'ensi yonna ebyobusuubuzi emukola ki? Gw'osaba obukadde obutaano nga faamu ekola ki? Gw'osaba obukadde obutaano nga bamafiya bamwetoolodde? Oba njogera ku balabe kubanga buli muntu aba n'abalabe be bakubanja abakola ki? Gw'osaba obukadde obutaano nga amasimu ga banka gamukubirwa? Lwaki bw'omulemerako takuwemula? Lwaki bw'omulemerako takuwemula? Byewasubidwa ku LUGONVU'S show.